mitima tegyakaluba sebo tetukyabanya bitengo. Eyo gye mubeerera mu lockdown, bano tuba mu lockdown, gye mubeerera mu Rico. mitima gyakaluba tetulina bitengo kiri pali bano tetuwaayo mu Rico. kuva dda mitima gyakaluba sebo tetubagana bitengo mbu bibala mukuba gwe bikubo n'okikwako kituufu tetulina byakola naye kaje tufunyize emigongo. Osobola okuzoogerako muganda wange tukyazitunulamu tulabe tukyali mu kuzitunulamu tujja zoogerako nga waliwo kivuddeo naye fenna kikyaliwo kiti kyetuliko ffe kati nga izi fulumya waka mulungi nakuyingira bannayuganda kuzinga kaliya yaffe muganda era nga njagala okutwala omukisa zino okwebaza buli munnayuganda ali eyo awagidde izi alaze obwagazi eri izi njagala okutwala omukisa zino okwebaza buli media personality video serifina buli wamu buli omu gy'oli nga omanyi at least otadde omukono kuyigiza nange mwebale nnyo era mukama abampeera omukisa mwebale nnyo era tusigale nga tukola ekintu kyekimu mwebale kwembeereramu asindikidde olwigo era naluwidde n'omubuuka simumanyi nnyo obulungi ate simumanyi nange nawulidde buwulizi zanduuseko jjo mbadde sizimanyi Anti okusinzira ku Ministry of Health kyeyayogera nemugamba nti no luyimba olwo luyina engeri gye lukumamu abantu omuliro okuwaganyala ne babeera nga tebagoberera amateeka ga COVID-19 kuba COVID-19 kyo kituufu assa abantu mu Uganda naye so ne bamugamba aluddemu ebbanga lyabadde liyita ng'oluyimba taluddamu so nze ne nvaayo abantu bannayuganda nsooke mbakole ki mbabuuse mbagambe nti n'obulwadde kikola kijye buli bw'oba oyagala kunaaba ngalo naaba engalo sigala mu nju oyo kuba obulwadde bwo gye buli busse bangi amanya gaffe gogwane amanya bampita shapo Emma Kijambiya mu kamera amanya bampita shapo Emma Kijambiya oze kusaawa busaayi nzize kusaawa busaayi taata okubanga wayizaamu n'okuba oluyimba ng'olinga muwakanya n'ogamba kendeeza sound oli agamba tumbiza sound wafunye rights omusajja wasoose kwogera naye nannyini luyimba because nawulidde audio track nga tewali kyewakyusizaamu omusajja oyo nagezaako omunoonya easy nengera omanya abayimbi abanene omuyigga n'otambula n'egundi n'engatto n'egw'olubege namuyigga naye nga sisobola kumufuna so neŋŋamba why kanto oluyimba nente oluyimba naye saafuna lukusa kuva gyali oluyimba luli ekituufu luwaganyaza abantu okuwaganyaza omuntu atakitegeera ku terefayina kubanga kyekiringawo n'ogamba kati ewaka ng'oli taata ng'aliwo ne maama ng'aliwo omwana naye ng'omwana amanyi taata we ye bosi ewaka kati maama bw'amugamba nti maama taata maama yankoze bw'ati taata olwo ng'ajjayo omuggo ng'ayiribya omwana kati oba ng'ayiribya maama kati so oyo omwana abajja kuwaganyala yabeera gambe nze sigambwako nze sigambwako kati n'abakubi b'ebbala batyo bagenda okubeera nga bagamba tetugambwako olede batugamba tutumbize sound so nze kyembagamba mukendeeze sound ne speed ndi ready omufeesinga cause nafunyeeko calls emabega ne baŋŋamba nti bagenda kwokya YouTube channel zange zonna Facebook accounts whatever biki byonna so simanyi kigenda mu maaso kaninde wezinaavaako insha Allah bwe zinaavaako nga nyongera maaso nga nkuba omuziki kubanga ennyimba zo nina nnyingi si lwe luyimba nti nolwenyimiriddeko nti luno ngezezaako okwogera nabo naye nga bandaga nti tewaliwo nnyo ngeri gye nyinza kukola ki gye nyinza kubatuukiriramu so era biggweredde ku ssimu ne baŋŋamba naŋŋamba tugenda zookya tewakyali kyakkola naŋŋamba fayini kyewakoze kituufu kirungi naye tewafunye lukusa kuva eno gye tuli so tusazeewo tufunye olukusa tujjeko YouTube channel yo Facebook account byonna ensobi gye nakoze kumutaaginga naye entaaginga gyangamba gye namutaaginzeemu sigitegeera kuba ebya social media ebyo nange sibitegeera fiiti wakikoze ng'oyagala mubuukirako bubuukizi nakikoze kubalaga nti obulwadde gye buli si kumubuukirako bubuukizi
kubanga izo oyo simulabangako naye nali kuva dda ngoberera music okuva yakubira oluyimba lwa wine simanyi wine femi mabegaka yalukuba oba 2018 awo so nzije mugobereranga he's talented naye so kino ekyazze ne gundi means of earth ne mugamba nti no musajja kolaki oluyimba olwo lukyusi nekigaana akendeze sound konze nange ne mugamba kendeza sound olwo ebigambo byotaka titandikirawo ebigambo ebimu mitima tejakaluba sebo tetukyabanya bitengo